y'emikwano mukama waffe yeebazibwe. Mbalamusizzaako mu linnya lya mukama waffe Yesu. Njagala okubeebaza emirimu gyonna gye mukola emirungi egyosa Katonda ekitiibwa. Gamba kulisayo ku mirimu ate n'ensabira n'abo bali mu makubo bakyali ku mirimu okutambula obulungi. Twebaze tugabane ekigambo kya Katonda, kitaffe tukugulumiza n'okusinza era nga tuwa ekigambo ky'ekitiibwa era naawe mukama okisaamu ekitiibwa era buli akiwulira leka kiseemu ekitiibwa. Kituke eri obulamu bwe mutima gwe n'ekitiibwa n'entiisa mu bulamu bwe asobole okuba nga naye asuma n'okuwonyezebwa n'okulokolebwa mirembe gino emibi mu linnya ly'omwana wa Katonda omulamu Yesu mwe tusabidde. Abantu mwenna mbatumidde era mbalamusizzaako buli omu gy'ali mu kiti kye ne mu kitiibwa kye naddala abaweereza b'obuweereza buno mbatumidde nnyo mukama bampere omukisa n'abantu mwenna. Olwaleero nzize n'enjiri era tukyali ku mulembe gwaffe ogusembayo era nga tukyali ku mulamwa gwaffe ogw'okuyitibwako eggwanga Uganda ate era nga tukyali ku mulamwa gwa mukama waffe Yesu Kristo gwe yeerayirira okubanga afuga ensi yonna gyevunnamya mu linnya lya mukama waffe oba mu linnya lye kubanga evunnama wansi. Era ndi mu kitabo kya Daniyeli essula ya kubiri tandise n'olunyiriri olwanamu ennya n'olwanamu ettaano. Lugamba bwe luti, era mu mirembe gya bakabaka abo Katonda w'eggulu alisawo bwakabaka obutalizikirizibwa emirembe gyonna so n'okufuga kwabo tekulirekera ggwanga ddala naye bulimenyaamenya era bulizikiriza obwakabaka obwo bwonna era bunaabeereranga emirembe gyonna. Kubanga walaba ejjinja lyatemebwa ku lusozi awatali ngalo yamenya menya kyuma n'ekikomo n'ebbumba n'effeeza ne zaabu Katonda omukulu ategeeza kabaka ebiribaawo oluvannyuma era ekirooto ky'amazima n'amakulu gaakyo tegabuusibwabuusibwa. Oni yali kabaka Nebukadduneeza yafuna ekirooto kino n'ayita ba Danyeri n'aleeta abagezigezi bamufuna ekirooto nga takitegeera. Yalaba ekifaananyi nga kiyimiridde naye nga kina ebitundu bina, kisooka nga mutwe eno gwa zaabu, kifuba okuddako wano feeza n'okuddako ebitundu ebiddawaawo nga kikomo ate ne wansi ebitundu ebisembe wansi nga bikyuma naye ng'ebigere bitabuddwamu ebbumbwa. Kabaka Katonda we yali ategeeza obufuzi obw'emirundi gyonna naye nga layogera bwa mirundi enabwe bwali buvaayo bulungi. Mwana w'obufuzi bwa Babuloni bwali bwe bwali mutwe gwa feeza ne zaabu, kwaliko obufuzi obulina okuddako obw'Abamedi n'Abaperusi, kwali n'obufuzi obulina okuddako obw'Abayunaani n'obufuzi bw'Abaluumi obugere buno ekkumi bwe bwayawukanamu ensi kkumi ne muva mu Bungereza n'ekwata obufuzi n'efuga ensi yonna n'efuuka superpower. Bwe yafuuka superpower n'enafuwana kati n'egatta n'Amerika gye tugamba nti ensolo y'emitwe omusanvu ensolo tugamba nti bufuzi bwa nsi yonna okubanga ensolo ekola buli kyesanze naye lwaki baakozesa mitwe musanvu oba ensozi omusanvu omukazi omwenzi gw'atudde. Ne tugamba omutwe ogusooka mwali Daniyeli yalabira bino wali obufuzi bwali butakyaliwo ngo obwa Misiri bwali tebukyaliwo n'obwa Abasuuli bwali tebukyaliwo kati ye n'alaba obwaddako bwa Babuloni kye kifaananyi omutwe gwe kyatandikira ne kuddako Abamedi n'Abaperusi kye kitundu ekyali kiddako feeza ne kuddako Abamedi n'Abaperusi awo ne kuddako ki Bayonaani ya ne kuddako Abayonaani kye kitundu kyalaba ekiddako ekiddako awo eky'ebikomo ne kuddako Abaluumi kye kitundu ekyali ekya wansi n'ekisembayo kubanga yalaba ebitundu bina. Kakati awo mwe mwava ate Bungereza n'efuka ey'omusanvu kye bavaga nti ensolo y'emitwe omusanvu oba ensozi omusanvu omukazi gw'atudde ntugamba nti omukazi ono omwenzi bufuzi bwa Papa oba obw'eddiini ya Vatikaani omukazi omwenzi gw'atudde kuze ensozi omusanvu kuba Papa yali waggulu w'ensi yonna oba obufuzi obwe bubaze buzze nga bubeera waggulu w'ensi yonna kukyabutandika kati bwe bukiikirira bwe bwali bufuga bwe buli waggulu abantu bassaamu ekitiibwa naye nga bassa mu kyama ky'obujeemu. Bayibuli bw'egamba nti kyama ky'obujeemu ebintu byaba babikolera mu bujeemu tebula n'ebikisiyaga bikkiririzaamu bakiyita kyama kya bujeemu. Naye njagala kudda ku mulamwa guno nga mbadde nnyonnyolamu katono bagambye Katonda yagamba nti agenda kussaawo obwakabaka Katonda w'eggulu waliwo ne bakatonda abalala bangi niwo Katonda w'eggulu n'agamba nti agenda kussaawo obwakabaka obutalizikirizibwa emirembe gyonna. Lwaki nkubuulira ebigambo bino eby'omulembe ogusembayo? Enteekateeka ya Katonda ffenna abantu tubeere nga tugimanyi nti obwakabaka bwazimba mu mulembe guno okuyita mu mulembe guno bwe waawo Yesu bwe yatufiirira n'atandika obwakabaka buno
ne ate na ddala mulembe guno ogusembayo kubeno bamuga nti bino bigambo bya nkomerero bya luvannyuma bwe yali anenteekateeka ey'okuyita omulembe ng'ayise mu ggwanga Uganda atandika obuweereza nga bulina abuzimbiramu obwakabaka bugenda okusaasaanira ensi yonna ly'ejjinja liri eryatemebwa yetegeeza Yesu Kristo ku lusozi olusozi kitegeeza kkanisa niriryoka likuba ekifaananyi kino niryoka lijjula ensi zonna tenjiri eno ey'oluvannyuma era enjiri ya Kristo yalina okubuna ensi yonna naye Bayibuli eyigiriza nti Yesu tasobola kudda ng'enjiri tebunye mawanga yali ategeeza nti wajja kubaawo naddala enjiri y'oluvannyuma y'omuti gw'obulamu egenda okuwonya amawanga ng'enkola eri emu naye ng'erina amaanyi ag'enjawulo okulaba nga buli bwakabaka bwonna obulala buzikirizibwa n'aga nti okufuga kwabo kitegeeza nti omulembe guno ekkanisa ya Kristo ezze n'amaanyi ga kufuga ekyo olina okukikkiriza oba oyagala oba toyagala tuzze n'amaanyi ga kufuga nsi yonna kugiteeka wansi naye ng'okufuga kuno kwa mwoyo si kwa mubiri tugenda funa amagye kuteeke wali baalakisi funa abasirikale bakuba abantu emiggo tulina amagye gaffe ga mwoyo ne mukama waffe Yesu Kristo era ne Danieri 12 eyogera ngayogera ku malayika omulangira ngemuyita nti agenda kuyimirira nnyo ku ntalo n'entalo zennyini tuzirwana ez'omwoyo ne tukakkanya abantu kyava agamba nti obwakabaka buno tebugenda kulekerwa ggwanga ddala lye njagala okwogerako ne bugenda kumenyaamenya era bugenda kuzikiriza obwakabaka bwonna kati buli bwakabaka bwe ngenda okwogerako mu bulamu bwo bona obutegeera olina okubwamuka amangu kuba bw'obwagala otibwagala bulina okuzikirizibwa bwo bulina okusaanawo bulina okumenyebwa naye agamba eggwanga eddala oba ggwanga lyonna eggwanga lye njagala okwogerako lyoke nja kukolagane mu kubikulwa nka nayogera ku bwakabaka buno njagala kwogera ku kigambo ggwanga okusinga kuba Katonda yategeka ng'asazeewo nti alina okufuga abantu oba baagala oba tebaagala oba mukkiriza oba temukkiriza oba mwagala oba temwagala ye yategeka agenda kufuga nga tewali oteekwa kukkiriza lwa mpaka oteekwa kugonda lwa mpaka nange nteekwa kugonda lwa mpaka mu linnya erya Yesu naye ngenda kwogera okutalekera ggwanga yali ategeeza ky'ensonga enkulu gye njagala okwogerako bw'agamba tagenda kulekera ggwanga ddala yali kyategeeza nnyo tyoba obutalekera ggwanga nga Uganda oba Amerika oba Bungereza oba Spain oba ani weewaawo nakyo kisobola okuzingirwamu naye eggwanga kiki lyali ayogerako eggwanga lino litegeeza bantu oba abantu abeekutta wamu oba ogutundutundu gw'abantu ng'abantu bano balina ebirowoozo bayingirwamu ebirowoozo n'ebigendererwa n'ebikolwa ebitali byabwe wakatonda kyayite eggwanga kyagati bugenda kuleka ebw'obaamu endowooza yonna ku bye nagenda okwogerako nyinza okwogera ebitono naye n'obikulwa bingi manya nti ebyo ba byagala oba tebyagala byakuzikirizibwa oba oyagala oba toyagala olina obivaamu ne tugamba zino zibeera ndowooza naye nga sitaani yaziteeka mu bantu naye ng'era akozesa bantu ziteeka mu bantu kyava agamba nti eggwanga okuba n'obuwangwa tuyita obuwangwa buva mu ggwanga obuwangwa buno bujja butya nti wabaawo abuwanga sitaani akozesa omuntu omu n'awanga mu bantu kigambo kuwangandoza mukimanyi ngaboga nti oli akubyemu empiso obuwangwa buno bubaako ababutandika oba sitaani bwakozesa abantu ne bakigula ne batandika okugenda nga babuwanga mu bantu ndowooza weewaava okugereesa abaganda nga baga nti muwanga ng'anabyawanga wanga naye buno buba buwangwa ebivudde mu bigambo by'abantu n'endowooza z'abantu n'ebigendererwa byabwe abamu ababikola bo baba babimanyi naye abala ne babitambulyamu naye tebamanyi ne baalyoka babuyita nti obuwangwa bwaffe naye nga si bwa bwakatonda buva mu kuwangibwa nti ekintu kye bakuteekamu baba kikuwanzeemu mu ggwe mu bulamu obwo mu ndowoozayo mu ntegeerayo ne mu ntandika okukikola ne kituukiza n'ebigendererwa byakyo si nsonga ggwe oyinza okuba tomanyi ng'olabanga ekirungi naye nga kibi naye ng'ababireeta baba babimanyi kuba sitaani yabibateekamu babiwange mu bantu abalala obuwangwa obwo ne buyingira mu bantu kati abana batandika okuga nti obwo buwangwa bwaffe naye Bayibuli ega nti bulina okuzikirizibwa bulina okusaanyizibwawo bubeere nga tebuliiwo ngenda kwogerako mu Peetero ndyoke njogere ku buwangwa obwo butegeere bulungi kitabo kya Peetero n'essuula ya kusatu ekitabo ekyokubiri kyogera nnyo ku nsonga eno olunyiriri olw'ekkumi naye
Unaku wa mkama feruri jango mbibi. Eguluwe rivao no kuumo kunene. Nebi ntubiobu wangwa. Bili sanuka. No kuochebo kunjinesi nebi kurayu bili sirika. Bagambi ebintu by'obuwangwa ere mensebe ebintu byayingira mu bantu n'ebikolwa by'ensi ebitali bya bwakatonda bigenda kusirisibwa. Petero bw'ogisoma esula ya kusatu ekitabo kya kubiri onyirwa kumi. Katonda yategeka okusaba bwakabaka ng'amaanyi ge bulina galina okuzikiriza n'okusaanyaawo amawanga oba ebyo byayingira mu bantu ebibatuddemu. Si bantu basaanewo okujjawo nga bajeemi. Ne okulaba nga biva mitima gy'abantu, biva magezi g'abantu ne mu nkola z'abantu. Yabaga nti ebyobuwangwa byonna bigenda kusirisibwa n'okusaanawo. Omulembe guvaawo lyeggulu ow'ekkanisa ey'omulembe omukadde evaawo. Kibyonna bigenda kusaanawo bisirisibwe. Yali tayogera ku ggulu lye ntigenda kuvaawo. Naga nti eggulu y'ekkanisa kuba omulembe gw'ekkanisa guno nagwo gwayingiramu ebyobuwangwa ebitali bya bwakatonda. Ninga nti obuwangwa buva mu kuwanga mu bantu. Abantu abawangamu ebintu bingi ngenda kuleta ku byokulabirako abantu abawangibwamu ebintu. Kantandikeko n'ekimu ekyokulabirako musobole okufuna ate nga nyinza n'okulaga ebyawandiikibwa. Ndi mu kitabo, ngenda kwogerako mu kitabo ky'Olubereberye essuula ey'omukaaga. Njogere ku buwangwa buno. Kubanga Bayibuli egamba nti ekyaliwo kigenda kudda. Musobole okuzibuka amaaso. Abantu abamu tebasobola kuzibuka maaso kujja ngu bawadde ebyawandiikibwa ne bategeera tebyaliwo birina okudda. Bwogera mu ssuula ey'omukaaga ngenda kwogera ku buwangwa obwanyiza Katonda okuzikiriza ensi. Bayibuli esomesa bw'eti Lubereberye mukaaga. Abantu basooka okweyongera mu nsi ne bazaala abaana b'obuwala. Abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi ne babawasa abakazi abo bonna be baalonda. Mukama nayogera nti omwoyo gwange teguwakanenga na muntu emirembe gyonna kubanga omuntu gwe mubiri ennaku ze emyaka 12. Mu biro ebyo waliwo abanefiri oba bantu be bayita abaagulumira mu myoyo mu nsi. Era oluvannyuma abaana ba Katonda ne bayingira eri ab'obuwala b'abantu ne babazali abaana bwe bafuuka ab'amaanyi abaasooka abantu abayatiikirira bagiants oba be bantu abayatiikirira. Njogera ku buwangwa. Obuwangwa buno bw'olaba wano bwayingira mu bantu naye nga si ye yali enkola ya Katonda ne bu sitaani n'abuwanga mu bantu. Ate bwe buba bukomawo mu mirembe butuuka kati bwe buwangwa bwe bayita Valentine bukomyewo. Kati abantu bonna obuwangwa obwo wano baga nti Sematimba yabuleeta wano. Babuwanze mu bantu buli omwaga nti omwagala ne bano baali mu kwagalana bano Katonda okunyiiga okulabika ng'ensi etandika okuzikirira. Kati babukomezaawo obuwangwa osanga n'abalokole. Nao waingide mubuwango wa Valentine. Nienga kutusimbuka wano wano. Ubo kwa agalana, mwagala wange, mwagala wange. Songa naruli abantu badde balina abagalwa abaabwe. Omu mwemufu obwenzi. Mwemufu ebi okwambala enkunamyo. Ebi yo noja bisa ngomo. Abantu okwenda kuolo, nekuoli, nekuoli. Baba ngane ebirabo. Nienga biri mubai bulimuno. Na yu nzo bitabitegira antistani ebi tuachusa mubichuse. Na abisabika bulunyi nga abikomi yao. Niali na katali bwakakola. Gabo laba mkwano wabako la majani. Na majani gasigala gega mu. Na enzo kutusa kapa praduine kadanga kamiufa batu nivongela nivakula. Na inga kaso kakali kachiragala. Katine stani na yasa vike chintu chena achiko miyao. Kati Valentine ya jakula babantu kwa nabage na Valentine. Bali mchintu chino chino. Kwa agarana. Kwa agarana. Batu batani kwa agarana. Nibala banga haba runji. Ilabu baibu weganti. Bala banga haba runji. Bali feya. Wibaraba. Ilaba antubage na nebe sige bitu. Nola bango murunji. Yenna yennanga yemyusiza mama nyabu bwagendo bisangulako balina ebintu obwangu obubayingira bwesige bino kolenjala kola bino ofanane woti waliwo sitani byawanga mu bantu nenga akozesa bantu nenga bo baba n'ebigenderwa ne bano be bawanzeemu bo bali babagala funa sente n'okugwagwa wazensi. Kati bano be bawangamu bo nabo ne bafuuka abagwagwa ne bagenda nga bagwagwa walampola mpola. Kati bobogena mu Valentine bo baba bali mu Valentine muberenga mumanyi tobuwanga bwagwa Katonda tabwagala. Iya vadanga ateke ko muntu tajafuna mchala we susu kwagala ono noli noli oboberengo manyi tinkuboli de bugwagwa gwa kiberamu nawo mulokole omanyi nti obugwagwa si buwanga bwa Katonda si teka teka ya bwa Katonda. Nestani yazenga abuwanga wanga mu bantu okuva mu bazungu ngenda kuleta obuwanga obulala nembogerera mu Bible. Yoke njogere wana yogera kwa wogezi.
Obuwango obulala bw'endeeta ngenze mu lubereberye 11. Ebintu ebimu biba birungi naye nga birina obuwanga bwabyo obukyamya Katonda bw'atayagala. Lubereberye 11 gye ngenzeeko. Esoma bw'eti, nti ensi zonna zaalina olulimi lumu n'enjogera emu. Baali batambula ebuvanjuba ne babalaba olusenyu mu nsi ye Sinaali batuula omwo. Ne bagamba nti kale nno tukole amatofaali tukolere eddala awo ne bakola amatofaali mu kifo ky'amayinja n'ebitosi eky'ennoni. Ne boogera nti kale nno tuzimbe ekibuga kino entiko yaakyo eritutuusa mu ggulu twefuna erinnya tulimu okusaasaanira ewala mu nsi zonna. Nagambe Sitaani ebintu ebimu akyusamu bikyuse. Sitaani wano yali ayagala kufuga. N'akozesa abantu okuzimba omunaala. Naye nga Katonda baagala mmuteeka bbali. Bamutadde ebbali tebamusembeza n'akatono. N'ebyo ebibiina byaffe eby'obufuzi, kanjogere ku bibiina byaffe eby'obufuzi bwe manjogera obuwanga buno butegeere. Kituufu byandibaddewo era Katonda okufuga akwagala. Naye ogenda okuwulira ng'ekibiina kigamba People power, our power. Katonda taliimu. Kiteeza nti obwo obuwanga Katonda tagwagala obutamuwa kitiibwa. Era toyinza kuyita mukulembeze wa kibiina ekyo n'omugaja tukubuulira amazima n'akkiriza. Takkiriza. Kubanga balina wabaayo ebigendererwa ebirala ebitaliimu buwanga bwa Katonda abaali badde bakulembeza Katonda. So ng'ate abamu bamanyi Katonda. Namye nti obuwangwa buno bugenda bujja ne buwamba ekintu kyali badde ekirungi. Abaali badde bagamba nti tuwulire ebigambo bya Katonda eri enjiri etubuulirwa. Fuzi tunaabutereza tutya? Tusoose Katonda. Basoosa maanyi gaabwe. Benjogerako obuwangwa. Sitaani ekintu ekirungi akiteekako ekibi. Bwe tudde ekyokulabirako ekirala ne wano tunawo movement. Naye ogiwulire. Movement eno naye efaananako ate ng'ekifaananyi ekyali mu lusenyi lw'edduula yasimbibwa. Oba tuliwa movement tokwata ku kino. Oba tuliwa movement tokafuna ssente. Oba tuliwa movement gotoke. Ebyo buwanga bwanga era olaba Danieri omusajja ono Nebukadduneeza yali yasimba ekifaananyi kye ng'abantu bonna balina okisinza. Tuvola kigamba kino kigamba nti movement National Resistance Movement. Resistance kitegeeza okusinziira oba okulemesa buli kintu kyonna okulaba nga tekiwangula. Tuvola balemesa buli muntu yenna okulaba nga balabe ng'ayavuwala. Balabe ng'abeera muyinike bali zizi nga ne baga nti katubafuge nga bayinike. Katubafuge nga tubabba. Katubafuge nga tubatta. Kubanga zizi kitegeeza kulemerako. Ekigendererwa kiri mu buwanga buno si kya Katonda. Sitaani yakituusa. Weewaawo Katonda yali ayise pulezidenti okutambuza eggwanga. Naye Sitaani yakituusa abantu ne balemerako. Naye ng'okulemerako omugendo ogulemerako gukola bikolobero. Kyevudde nga nti obuwanga buno Katonda ayagala buzikiriza. Kitegeeza nti amagezi ago lwaki mbuulira enjiri eno. Bagaveemu aba movement okuva ku president w'ekitiibwa oba aba people power batandike okukulembeza Katonda. Ti Katonda batuyitire abasajja abamanyi Katonda batuwabule bwe tunaatambuza ebyobufuzi. Tuwolaba nti Katonda yayagala okufuga ensi. Tuwolaba nti ebibiina lwaki birwanagana. Tebisobola kuwangula, tebisobola kutereera kubanga birimu obuwangwa Katonda bw'atayagala. Agambye bigenda kuzikirizibwa. Mulina okukyuka ab'ebibiina mwenna mbassaamu ebitiibwa. Mutandika okugamba nti Katonda atukakkanye wansi. Katonda atugamba ki? Tebannayuganda atugamba kwegatta wamu. Tuddemu tutambule wamu tufuule ekisinde kimu. Naye nga bwe twegatta wamu tusooka kuwuliriza tugenda kukola tutya okuva eri Katonda. Ng'abasajja bayise baafuga nga bakabaka baawulirizanga okuva eri Katonda. N'emirembe gino olw'okuba gijjudde obuwangwa obwa Setaani tegyagala kuwuliriza kuva eri Katonda. Ne bwe bawulira amazima tebakkiriza. Naye enteekateeka ya Katonda alina okusaanya ebyobuwangwa ebyo bassebo ne bannyabo. Nkyali ku byobuwangwa bingi nnyo. Eriyo n'ebyemisiyaga. Lubereberye 19 naye bw'oba ogisomye. Obwo buwangwa buvira ddala ewa Paapa. Ne bugenda nga buyingiza mu bantu ebisiyaga. Mufune ssente, mufune ssente. Ebyo byonna bw'oba obirimu bassebo ne bannyabo. Si kukyawa naye nkubuulirira kubanga nga natandika okuzimba. Nina okubategeeza nti ebijja wajja kutuukawo ekiseera. Nabo tugambye nti obwakabaka buba bulina okufuga. Kabaka waffe Yesu kabaka wa bakabaka ampe ebiragiro mbiyise nga bwe mpisa ekiragiro by'etteeka. Oteekwa ddigondera bw'otaligonderwa ng'amagye gayungulwa bamalayika nga bayungulwa nga bakulumba. Kyovola bambalabulirawo mu njiri eno kanaga nti agenda kussawo obwakabaka bwe nga tebugenda kuzikirizibwa tebugenda kulekerwa ggwanga ddala. Bwe bagamba eggwanga babategeeza buwanga obwatuyingiramu naye nga si bwa Katonda ne lifuuka eryo ggwanga ye Katonda aliraba ng'eggwanga.
Basebo ne banyabo temuvaawo nkomawo okwogera ku buwanga buno, sobole okubuvaamu.